Bingi nnyo ebitambudde omwaka, tugenda bitunulamu very fast, naye ndi ne General. Olw'obudde leero nina omugenyi wange omu yekka, General Sempijja Tone Kiyenje. Yeah man. Nsanyusa okulaba. Soka obuze kuba tulaba, Kiyenje. Ah, nze General Kiyenje, senior promoter Tone Sempijja, omusajja ow'ekigangazi, director wa Uber Security, ate nga nze national coordinator w'abategesi b'ebivulu mu kibiina kye bayita Federation of Uganda Events Organizers and Promoters Association, FUPA. Nsanyusa okubeera namwe ku Terefayina. Tugenda kuwayamu nga consultant, nga senior, mbabulire ekivulu bakitegeka batya, oyita mitendera ki, bivulu ki ebiganya omwaka guno, tuyinza kukola tutya bino ebivulu gifuula bizinesi, bameka abafunira mu ndongo, tuyinza kukola tutya ebivulu bijja ku level eno tugitwale ku level endala. Kale neyanziza nnyo. Tone Sempijja is a senior in the game and of course is here. Ekisookera ddala, bingi nnyo ebitambudde. Njagala tugenda batukubakuba omwaka. Yeah, man. Omwaka guno, omwaka tuguwunzika ebivulu. Tulina Enkuuka, tulina Nkwakyo, tulina Saha abaddeyo. Kivulu kikyo kyosuubira nti kyekigenda okubeera ekivulu eky'omwaka so far ku byakatambula, nga ne byetusuubira okubaawo oyinza obiteekamu for benefit of doubt, engeri gye bize biperformingamu? Omanyi nze mbeera nnyo ku TV ez'enjawulo ne rediyo ez'enjawulo, naye zimala kuwulira CBS eyogedde ki, nazo neziryoka zisoma amawulire, ne TV zimala kulaba BBS egambye eki, eyogedde ki, ne balyoka nabo batandikira ku mawulire gammwe. So ekintu bw'okireeta ku BBS Terefayina, oba oleese ekintu ekituufu mu budde obutuufu, ate ng'oli mumanyi ensonga esinga obukulu. Tosobola kwegeregeranya ku Nkuuka. Nantagambwako. Ne bw'oba weerijja, ne bw'oba okola otya, Enkuuka eyina ebintu bisatu byekukubisa byokka nga tonaleeta muyimbi, tonaleeta kyekisooka. Nekukubisa ebintu bisatu. Ekisooka, Ssaabasajja Kabaka. Abantu baba nennyonta okuva ebule nebweya okulaba ku mpologoma. Okujja okulaba empologoma ng'ekola ki, ng'ewuluguma. Abantu babeera bakyagala ssanyu lyabwe. Balabye omuyimbi, batamulabye, awaliwo 30,000 oba 2.5 oba 5 egijja okulaba omutaano. Nga bamulabe ng'aguggula. Kumulabako. Ng'aguggala. Ng'aguggulawo ate nga ggala. Ekyo kyokka kyo kyalema, toli asobola kyerijjamu. Ekyokubiri, obwakabaka bwa Buganda bugamba kino kyaffe, nga bugamba nti Terefayini eyaffe. Kati obwakabaka bulabira ddala ekintu kyabwe, tugenda kuwagira kintu kyaffe. Ekyo kyakubiri. Ekyokusatu nti guno omulembe Ssaabasajja Kabaka yaguwa abavubuka ab'omulembe Omutebi. Kati bamanyi nti buli lwajja mu lubiri tewali abakwatako, tewali abafuŋŋana, babeera waka babaze kusanyuka. Kati ekintu kizibu nnyo, kizibu nnyo. Era Enkuuka mu East and Central Africa yekyasinze okufuna abantu abangi buli 31st. Akiwakanya, genda okola research okumala ebbanga lya myaka Enkuuka we yatandikira. Ekyo kiwedde. Ekyo kiwedde. Esebo. Saha yakoze atya? Saha yakoze bulungi ku Africana, naye performance yaganye. Ii, Sempijja, ate gwe oli muyimbi. Nze kati ndi senior promoter. Bw'oba oyagala njogere byoyagala okuwulira, awo sijja kubyogera, naye oba oyagala njogere abantu bye baagala okumanya oba okutegeera, bye ŋŋenda okwogera nti yakuŋŋaanya abantu ku Africana, omuziki tegwamutambulira bulungi. Kiki, live yagaana? Saategeera oba abakubi teyakola nabo nnyo rehearsal, oba yafuna abantu n'afuna ekiwuggwe. Omanyi abantu beyafuna abo basukka nga yafuna ekiwuggwe naati okuyimbira abantu abo, omuziki tegwamutambulira bulungi nnyo. Naye artist yayogera nti principal yagamba tuwe ku bantu chance. Ako akagambo kansanyusa nnyo. Ne class yagatta class z'abantu, yafuna owa chapati, nafuna VIP, nafuna ali medium. Ekintu kyali kirungi, era yasinike ye yategeka bulungi nnyo, sound nevaayo bulungi. Problem abantu bakisukkako obungi, ne security nebalema okuhandlinga obulungi. Ne otherwise nga Africana yakola bulungi. Singa akiteeka Cricket Oval. Aha, abantu ne beemala egoga, niwana abantu benyigiriza. VIP. Bana batuuka, tiketi bazongeza ebbeeyi n'abantu ne babagoba. Nga VIP nga eringa etali VIP, emiryango ku Africana baagala gumenya, sindika amaanyi mangi nnyo, kugamba oli VIP nga bwajja okula, kubanga abantu bangi basigalira wabweru. TV bwe zaalaga nti ekiri ku geeti, ekiri munda, ekiri wali, abasinga obungi basigalira. Naye nga King Saha y'omu ku bamenya likodi nno mu guno omwaka, abakubye endongo, endongo nejjula. Bambeere babamalira ku ngalo, abakubye endongo nejjula ne King Saha, David Lutalo, Gravity. Kati bano ababato bonyi ne bwesibaleeta nnyo, bo bakisusa. Bato tugenda nayo gyogerako. Naye nga at least Saha, Saha totoma. Ah, ah. Omuwa okay, tujja kuddawo awo. So bato yakola etya? Bato kyasukka Bobi Wine kyeyagamba nti kyalenga munyankola, kigamba ekiti nkikakirebaga, kino sikirabanga. Abaana abawala abo ababiri, buli muntu alina kyasinga munne. Sheebah, she's an entertainer, oba kyogera tya mu Luganda? Musanyusa. Musanyusa, alina action zonna. She's a dancer, asobola okuzina, asobola okuyimba, ate asobola okukola action, stage work, byonna Sheebah Alina abiri. character. Aha. Kati ate oli omukyala alina kye bayita experience, alina kye bayita okumanya. Sheebah talina emyaka. Sheebah gyayimbidde akakabako muze mu kwogera, emyaka Sheebah gyayimbidde talina experience. Nze kyenjagala okulaga, kankikulagire ku magye. General Katumba Wamala namulabako n'agange ng'afungira General Salim Saleh. By then General Katumba Wamala yali army commander, nga manyi army commander yasinga amaanyi gonna mu magye. Nemubuuza mpola nga kiyenje, nuga taata, lwaki ate gwe army commander ofungidde General Salim Saleh? Kufungira kyeki? Okubira saluti ya okukuba saluti bwati. Kyava ŋŋamba, no, ffe mu magye tulina kye bayita seniority. Oli yansooka okubeera general, nze nakafuna general omwaka gumu oba gyali ebiri. Kati seniority, nina okufungira oli. Kati seniority si muwala wange Sheebah alina okufungira Cindy. Oli ye kamutandika. That seniority, maximum respect. Nga otherwise bonna bakola bulungi, naye ate Cindy nasingako by experience. By experience. Yeah, musically namusinga. Yeah, man. Ah, ah, okusanyusa n'okuba nga alina hit ezo. Kati olaba Cindy, Cindy okutandika okuyimba balina gurupu yaabwe edda. Blue Three. Bagiyitanga Blue Three, naye nga tekuli mwana n'omu munafu, ng'abaana abo bazibu nnyo. Bakuba. Bakuba. Ne kakati eyo character yagiremerako kwejja omulire ng'awuluguma. Iyo natukakangamu nawanika tonjabye emimiro ly'omwana muleke, naye nga show yaabwe yali nnungi. Bato okugitegeka, waliwo bagamba singa bapromota bagibawa mmwe bakiyenje Mukama wange. babalamu. Abitex. Ba Abitex. Ah, promoter, yogera Abitex, togattamu bapromota abalala nga ndi mu programu eno. Balamu promoter. Nkugambye, nkubuuza ekibuuzo. Aha, mbuuza. Who is a promoter? A promoter ye mutegesi, promotes. A promoter is someone who can promote anything from one level to another level. Mbulirayo anything gwe gwoyita ba promoter yali apromoting the one, anything from one level to another level. Omusajja gwe tuyita promoter bamuyita Abitex. Nti yali ajja, lindawo nkubuulira, yali ajjayo omuyimbi. Kansoke nkoleyo Kale, kale, sente. eh. Kanzijeyo sente, nina ekiyenje. General. Is a senior promoter. Tubadde tutandikidde mu bivulu, waliwo ebivulu ebiganye wa UB4, tebangambye teriiwo, tezze. Alina ebyama byagenda okutubulira lwaki tezze. Balamu ne Abitex balina embiranye zaabwe awo. Then twagala tumalirize ku mboozi za sente za federation. Abamu ku basente abasajja abasinze okusokola sente mu gavumenti, abazibula n'abantu amaaso. So with this money being a talk about town, what is his reaction about it? Katwetolemu small time, tukomewo.